Na embu tufu singate yali Dr. Hamza Eddy Kenzo yandiraze Rema Love eno yonna yonna Hamza jamulaze abasajja tweddeko Eddy Kenzo ndoza ebintu yenga ye yali tabisobola. Anyway, katuveye yo tudde kumulamwa. Kakati Rema Namakula ne Dr. Hamza bakoze graduation shower oba tukaite akabaga akasokera ddala nga graduation tennabakola ki tennaba kutuuka nga beteekateeka ndowooza ebifaananyi obirabaawo. Decoration simanyi oba ani yamukoze naye nga nze kyendaba ali mu first class decoration oli owabagagga bannaggagga bali bennyini nnyini abatali basemyekozo nga ba Eddy Kenzo n'abalalalala wabula abagagga abalinawo ku ssente zennyini nnyini ezibalwako. Ababiri bano Rema ne Hamza beeraze laavu na fefe nyini ne kitugwako kubanga buli lukya Rema Namakula amanyina okuteekayo bu video ng'ali mu kuwaana kibebi kye ki Dr. Hamza nga kwegamba alinga akookuunya bassemyekozo bali ba Eddy Kenzo. Kale Rema Namakula bambi ndowooza kino kyeyagala okuva edda nedda okubeera n'omusajja ng'asobola okulaga laavu eri laavu eyalagirwa nga John Black bwe yayimba ebyalagirwa. Rema Namakula ebyo byonna bye byali ebirooto bye ndowooza olaba decoration ndowooza olaba omukwano gwe beeraga mu bifaananyi ndowooza okiraba. Era ababiri bano musanyu eringi baasazeewo bategekeyo akabaga aka graduation akakulisa Hamza emisomo gyonna gyonna. Jukira nti abadde nga asoma bya busawo era nga byabadde akugukamu naye tekitegeeza nti nno akomyawo okusoma. Ye nga ye Hamza yeeyogeredde nti ye akyasomera ddala mpaka bwalifuuka profesa bano abakola zi PhD ne bafuukira ddala ba professors wano mu Uganda. Okubeera ng'okoze PhD mu mulimu gw'obusawo oba okoze ky'amaanyi nnyo nga bw'okiwulira kubanga buli omu aba akuwa respect n'akasente k'ofuna kaba kasava nnyo nga bw'okiwulira. Byebyo Hamza byali mu kusomerera ky'ova olaba akabaga kano ng'aka graduation bwe kaba kazeewo mukakkirize kabeerewo kubanga omuntu aba struggolinze nnyo kinene nnyo kubeera nga atuuka awo w'atuuse newankubadde kati ali ku degree naye asuubira okugendera ddala maaso bw'abanga alidde kabaga ako aka graduation kitegeeza waliyo n'akabaga akalala kajja okulya ng'afunye masters ng'asomye n'okusoma n'afuna PhD n'afuukira ddala Dr. Oli Nakinku. Oli ku Uganda News Updates ky'oba olina okunkolya nyiga akagambo subscribe okomentinge olikinge ato sharinge. Mwebale nnyo mwebale eddala sigadde nzerojja maloboozi.